Olwaleero ng'ennaku z'omwezi 2 omwezi ogw'omunaana omwaka 2021 njagala okukutegeeza gwe Munnayuganda atulaba okwetooloola ensi yonna omulokole n'atali mulokole akaseera kasanyu kujagaza kuyozaayoza mutabani w'omusumba Pastor Senyonga n'omukyala Eva Senyonga omwana gwe bayita Joshua Senyonga agenda kubanga ataakuba ebirayiro ne mwana munne that is Joanna Luwaga era nga emikolo gyakubeerawo olunaku olw'enkya mu kanisa wegijja okuba nga gisookera that is Christian Life Church esangibwa Makerere Kavule eriranye la Grand Hotel ebwayisaawo era nga bwe banaavaawo reception ejja kubeera ku Kampala Serena Hotel wona enteekateeka zikyagenda bulungi maaso era nga wolaba ebifaananyi decoration wa mulembe nnyo era nga omukolo guno guteereddwamu ssente nnyingi nnyo okusinziira ku bifaananyi sofa bye tukyafuna ekifo ku kanisa kiyoyeteddwa Serena Hotel Kampala naye olaba nti enteekateeka ekyali y'amaanyi nnyo so ebibuzo bikyali bingi nnyo abantu bangi nnyo bakyewuunya kwegamba n'embaga ya byafaayo omwana ono okubeera nga ate batuuse ku kkula lino ery'okukola emikolo ku myaka emito myaka just 25 naye nga njagala obbategeeza nti bano ababiri babadde bonna mu that is USA era nga bamazeeyo ebbanga ddene famire y'omuwala bayinamu ne famire y'omwana omulenzi nabo bayinamu era nga apparently omwana ow'obulenzi muweereza mu kkanisa ng'omusumba saako n'omwana ow'obuwala naye era muweereza mu kkanisa y'emu apparently era nga naye we bijja bitambula mpola so mu mbeera bwetyo njagala bategeeza mmwe abalokole abasabira mu Christian Life Church nti embeera ya COVID tejja basobozesa kulaba ku musumba wammwe omuto the junior pastor mutabani wa Senyonga omusumba omukulu ne Eva Senyonga olw'embeera ya COVID-19 so n'olwekyo bataddewo enteekateeka ey'okubanga emikolo gino mujja giraba ku Top TV live okuva gye ginaatandikira ku makya ate era paka bwe banagenda ku reception ate era babeere nga bawunzika emukolo guno byonna highlights ezirabira mu mukolo guno gweteekako TV yo ojja kubanga ate obiraba bulungi nnyo era nga mu mbeera y'emu babategeezezza nti gwe alina ekirabo ky'omusumba that is Joshua Senyonga bakutegeezezza nti beera ng'okiteeka ku mobile money tosiba kirabo kya mu biveera tosiba kirabo kyonna ng'olowooza nti kinaatuuka eri omugole ekirabo kyonna kiyite mu mbeera ya mobile money okulaba nga ate kituuka ku mugole mu mbeera ey'okulaba nga ate mumuyozaayoza so mu mbeera y'emu so kinajjukirwa nti ababiri bano ng'omukolo ogw'enkya tegunnabeera oba nga tegunnatuuka just ennaku ezaakayita omuwala Joanna Luwaga yakamala okubeera nga ayanjula mwana munne Joshua Senyonga mu maka g'abazadde be e Matugga era nga ebifaananyi abasinga mwabiraba ne mwebuuza omukolo gwabadde wa guno ne mwebuuza byonna ebikwata ku mukolo so omukolo gwali mwekusifu nnyo tegwalimu era nnyo okubuguumiriza oba abantu kubeera nga bagumanyi nnyo just abasinga mwalaba bifaananyi nga bwe byatambula so ku luno eby'embaga tuli in position okulaba nga byonna tubibatuusaako. We celebrate because this is he's our colleague. Yeah, the Josh is our colleague. So we celebrate his you know his function, and we are going to be there full blast. Tugenda kubeera we celebrate with him, and I urge you okulaba Top TV because everything that is going to happen kigenda kubeera ku Top TV, and our presenters are there. Yes, they are going to be there interacting with the people, interacting with the guests. So we are celebrating. So omukolo guno wotunulira ebifaananyi sofa byolaba gulagira ddala nti omukolo guteereddwamu akasente era omukolo gwa high class so abamu we boogerera mbusimanya ssente zaalibanga abakozi ze baalifunye ate zaateereddwa mu mukolo naye nga mu mbeera eyo era we wajjidde amawulire oluvuuvuumo wano ne wali ekigambibwa nti waliyo omukozi wa Top TV eyavuddeyo ku social media nga complaininga nti tasasula era ng'ekiwandiiko ekifaananye management ya Top TV kyesobodde okubeera nga olunaku olwaleero respondinga nakyo ekiri mu mbeera nti ng'ennaku z'omwezi 18 omwezi ogw'omunaana lunaku lwali lwakusatu social media yajjako amawulire agagambibwa mbu waliwo omukozi owa Top TV ekuulirwa omusumba Senyonga owa Christian Life Church mu mbeera ey'okubeera nti mu mbeera ey'okulaga nti ono akozesa nnyo abakozi mu mbeera etaliimu na kusasula so which bagambye nti gano si mazima
bino byetoleddwa embeera oba embuyaga ey'abantu abeenonyeza ebyabwe nti wadde COVID-19 yaliwo bano basigala bakwatagana bulungi nnyo n'abakozi baabwe era bonna bali mu mbeera nnungi. Saawe twafunidde manager atwala top media group yonna top TV ne TVs ez'enjawulo Sako radio station era agenda kubeera nga atunyonyola ku nsonga y'omukozi ono eyavuddeyo mu mbeera nga twetegekera amasanyu kulya mmere kusala keeki na kukuba birayiro by'omwana omulenzi omuyivu ate ng'era muto ate n'asalawo mu mbeera weeti ne mwana munne. So awo wenyini nabeera ng'atubuulira ku nsonga ki ekitatambudde bulungi mu bigambo bye mugenda kuba nga mumwewulirirako ng'alungamya ku nsonga zino naye nga munzikirize nsooke mbategeeze nti lwaki tusobola okukola program wezi lwaki tutuuka buli ewali amawulire tubeera ne basponsors baffe okuli Sozo Properties. Sozo Properties bagula ebintu ebikozeeko eby'omunju restaurants gym saloon nga bikyali mu mbeera nnungi nnyo. Properties ng'amataka amamotoka nago bagagula basinga bakireka Kamulu Road ne namba z'essimu weeziri awo mu mbeera y'emu abaziwa and Sons bano ba suppliers b'ebikozesebwa mu kisenge okuli duvet amasuuka bed cover kalonda yenna wo mu kisenge ng'ali kwegamba ku mulamwa asobola okuweesa ekitiibwa basangibwa ku Mukwana Arcade ne namba z'essimu nabo weeziri wansi awo. Kwe tussa abakato Accra Construction bano bo kye bategera kwe kuba plan y'ennyumba ey'ekirooto kyo yonna ennyumba eyo n'obeera ng'ate osobola okugizimba neggwa ne bagiwa finishing omulungi then ne bamaliriza ne babeera nga bakolera ne biodigester oba septic tanker ey'omulembe guno. So bano nabo osobola okubasanga e Nalukolongo oba ku namba z'essimu weeziri awo mpolampola kwe tuteeka abakasa mitala Cargo and Logistic Company bano kye bakola kwe kusaabaza ebintu okubijja e China ne babireeta e Uganda oba okubijja e Uganda okubitwala e China mu nnaku entono ennyo ziyinza okuba 4 ziyinza okuba 5 abasangibwa ku Total oba ku Total ekizimbe ekiriraanye Jesco Center wansi downtown oba ku namba zaabwe ez'essimu wansi awo okuli ey'e Uganda saako n'ey'e China osobola okubeera nga ate okola nabo business bulungi nnyo. Omukyala Mariam Massa mukyala muyimbi mukyala muzadde ensonga z'abaana azitegeera nnyo ku YouTube Mariam for Children ku Facebook Mariam Music yatadde n'akayimba akava kayita mwana wange kanonyeko ku YouTube mulimu obubaka obuwulirira omwana wo n'abeera nga atasigala ali mu line. So n'olw'embeera eyo muzikirize twegatte ku manager Top TV atatubulye ku nsonga y'omukozi eyavuddeyo oba ebitambula ku social media nti munnaye ssente abantu oba abakozi ze baalifunye zonna zaggweredde mu mukolo guno atabeere ng'atubulya ddala ekituufu kyeki mu bigambo bye buli omu asobola okubeera ng'atamanya amazima. Amanya gange bamuyita Susan Nabifo nga nze station manager wa Top Radio ne Top TV mpozi kulwa okuwulira kw'abangi oba njagala abantu bampulire bulungi kanzijeko mask kuba tuli mu social distance. Now ensonga egenda maaso begenda maaso ku social media twalabye post naffe netukanga nnyo gye bawandiise nga bagamba nti Pastor Senyoga tasasula si kituufu olw'ensonga ne wetwogerera wano abaana bali mu basasula. Actually ekyokugamba nti babanja emyezi 6 si kituufu because when you go to our records abaana basasulwa just some small challenges here and there naye nga si kituufu nti Pastor Senyoga asasula. Me as a manager I'm paid and our employees are paid. So ebigenda maaso byonna bina tubyesamba. What I think is waliwo abantu abaagala okukozesa this situation okulaba bono n'erinnya Top Media naye nga I assure you all nti Top Media esasula abakozi baayo. Ekimu eky'ekumi tebasobola kisala ku muntu unwilling. I thought ekimu eky'ekumi obeera mu church n'okiwa pastor yo willing. You cannot tasobola kusala ku ekimu eky'ekumi ekyo si kituufu nankamu. Ate n'ekyokumanga abaana tubasala emisaala it is not true. It was only a temporary thing when there was lockdown. Nobeerawo ka half pay but we agreed with the staff and everything is okay now. People are being paid and tewali abanja surely. Buli omu abeera every individual abeera n'ebigendererwa bye ng'omuntu. You can never know. Oyinza n'okwesanga yawandiise ebyo tava na ku Top Media nga muntu waabweru because at the end of the day in media we have competition, we have competitors. Si buli omuntu asobola okwagala. So anyone can say anything. But it is not true. What pays staff is what Top Media makes because it's a company, it's not an NGO. So on Top Media, we have to make the money that pays workers. Projects on Ezgen and Mass. It is other projects away from the media house. So abatulaba oba abampulira balina okumanya nti Top Media is a company eri mandated okola sente esobola okusustaininga the company.
and that one includes paying workers and doing paying other expenses that are incurred by media. So other projects you see are outside media. Embaga see media, this is a family issue, so let's distance it from media. Media is media, and Embaga, it's a big company. It's not only Top TV, it's only Top Radio. It's a big company. We have over 10 media houses, so the number of workers is so huge. But as staff, because I've not seen anyone come to me and manager this and this, tusasula ekyo mukitegere ntusasula. I have no other words other than tusasula abaana. If we've been in media for more than 10 years, mukitegere kati media yimirawo eti esobola okuyimirawo paka saawa zino tusasula abakozi.